Atenderezebwa agulumizibwe Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abange obuwangwa mu buwangire bwabo. Ndi kitangaala mbasindika ekitangaala, ndi kwagala mbasindikira okwagala, ndi bumu mbasindikira obumu, ndi ddembe mbasindikira eddembe, mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe, gwaka sigwakuzikira. Mbalamusizaako bakika na mwenna abampuliriza mu biti byammwe ebyenjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe ebyenjawulo nate ku lwakadde kano ke tulimu ak'okukisibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo neyawabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu gwe, nga Katonda yetengeredde. Oli wa ddembe okubuza omutima gwo okutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza, kusaba obisule muguluka weeyongereyo n'obulamu bwo bubikozese okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu. Ate tunakubeera nga tutandika ebbaluwa okuva eri Ssaalongo Saul. Nsaba tukole ekikoowe ekya bulijjo nga oyingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo ate nga ofulumya ekizikiza era mu nnyindo. Yingiza ekitangaala, fulumya ekizikiza, yingiza ekitangaala, fulumya ekizikiza, yingiza ekitangaala, fulumya ekizikiza. Kwata ku mutima gwo, owulirize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'omwoyo omutukuvu era essabo lyo ettukuvu mw'otudde. Omwagalwa, tewajja wano kubeera ng'okoyera ggulu, kubanga ekikula kye ekyeddala kitudde mu ggulu. Ekyakuleeta wano kubeera nga oyambaza ebirungo byo eby'obulongo bwo bw'eby'omwoyo omutukuvu atudde mu ggulu, obireete ku nsi kw'oba ozaaliddwa. Mu ngeri eno ke kaseera weggyemu obulimba obwakuwandiikisibwamu mu lugendo lwo olw'emizimu gyo emingi, osobole okubeera nga ozuula obwakatonda bwo obutudde mu ndaayo. Katonda tali wabweru wo, naye ali mu ndaayo. Weewaawo. Ebbaluwa okuva eri Ssaalongo Sawulo egenda bw'eti: mbalamusizaako mwenna abasoma era abawuliriza ebbaluwa yange abaagalwa, nga we mulindirira okubeera nga okubeera nga okuzuukuka kw'abaana b'abantu kweyongera okubeera nga kujja eri ensi yammwe abaagalwa. Mwe mbasaba mweyongere okubeera nga muzza buggya ekiruubirirwa kyammwe eky'okubeera kwagala mu buli mbeera ebeerezze eri olugendo lwammwe buli lunaku lwe muyitamu, era mwekkirize okusobola okubeera nga mubeera omuwundwa oba omuwaatwa oguleeta ekitangaala eky'obwa bwa Katonda ku nsi yammwe, nga mwaniriza Katonda n'amayengo ageeyongera okubeera nga ganyinyitira ensi yammwe gasobole okubeera nga gabayitamu, amayengo agatasosola kitonde kyonna. Abaagalwa, buli kitonde kyonna kitudde mu kwagala okutakoma, era nga mwenna muli baana ba maama taata Katonda, nga tofudde ku kiki ono ky'akoze oba ky'atakoze. Abaagalwa, mwagalwa mu ngeri etasosolwa. Ng'abaana b'abantu mmanyi kizibu okusobola okubeera nga temulamudde mulala. Kino kyabayigirizibwa okuviira ddala mu buto ne kifuuka ekitundutundu ekibakola nga mmwe paka we mwakula. Bangi ku mmwe mwafuna empulira munda yammwe okubeera nga mulamula buli kintu kyonna ekigenda mu bulamu bwammwe, nga we mulaba abantu abatali beesimbu n'enguzi ezinyinyintira mu bifo bye muwangaliramu. Mukitegera? Kino ne kibaleetera okubeera nga buli kiseera muteeka essira ey'ebyo ebitatuukiridde mu mawanga oba mu society oba mu nsi ze mulimu. Naye abaagalwa, njagala mbategeeze nti Katonda kyokka ky'atunuulira era ky'akozesa mu lugendo lwo kwe kwagala kwammwe. Oba mukitegera? Era ng'ate ye yekka ayina okutegeera n'okumanya okulamula abantu, naye talamula muntu yenna, era nga taliramula, ye ayagala bwagazi. Oba mukitegera? Nammwe bwe mutyo we muli. Mu ngeri eno, mugezeeko okulaba nga muteeka mu ntegeera yammwe entegeera y'emu n'ey'obwakatonda obubatuddemu. Abaagalwa, mwenna muli bakatonda, endabirwamu y'obwakatonda etudde mu bwannamunigina, endabirwamu ey'okwagala kwa Katonda okutakoma, okwagala okwebongera mu nsi yonna ne mu butonzi bwonna. Era ng'okwagala kuno kwe kuteeka ettaffaali eri buli kitonde kyonna ky'omanyi ne ky'otamanyi. Abaagalwa, buli kinnoomu ku mmwe muli kirungo eky'okuzuukuka okw'awamu. Buli kinnoomu ku mmwe mu bwannamunigina muli muli b'amaanyi era nga tewaliiwo asobola kusikira mayengo gammwe oba bito, bi, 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 asobola kubeera nga asikira oba asikizibwa ebirungo byammwe ebibatuddemu eby'obutonzi bwammwe. Okuzuukuka kwe kufuna okutegeera n'okumanya nti buli kiseera oli bumu wamu n'obumu obw'amayengo ag'obutonzi ag'ensibuko y'obutonzi. Oli bumu wamu ne kwagala, oli bumu wamu ne maama, taata, Katonda. Oba okitegera? Era nga bwe weeyongera okubeera nga ozza buggya ekiruubirirwa kyo eky'okuzuukuka eri amaanyi go, nga wozzaamu n'abalala okusobola okubeera nga beesiga amaanyi gaabwe n'okubeera nga bategeera obutukuvu obubatuddemu okubeera nga bubaluŋŋamya mu lugendo lwabwe. Abaagalwa, mwenna muluŋŋamizibwa obutukuvu buli kadde kasita okkiriza okubeera nga ofuna okutegeera n'okumanya, kasita otegeera nti kwagala waali okubeera ng'akuwambaatira mu buli kadde, kasita weesiga kwagala kyakuwa. Oba mukitegera? Tewaliiwo era tewabeerangawo njawukana yonna wakati w'ensibuko eyo entukuvu n'ekitonde kyonna. Abaagalwa, mwenna buli bitonde ebitaggwaawo ebitudde mu kwagala. Mu ngeri eno mwesige kwagala abatuddemu, atuukiridde era mutukuvu, era mumwesige akabanga konna. Mu ngeri eno temukkiriza kwerabira nti maama taata Katonda ensibuko y'obutonzi bwonna atudde mu buli kitonde kyonna, era nga y'atudde mu ebyo byonna ebyolaba ne by'otalaba, era nga tewaliwo kyonna kisoboka kubeera nga kyeyawukana wamu n'obutukuvu obwo. Okuzuukuka kwe kuzuukuka eri eddemeezi lye ettukuvu, okuzuukuka eri amagezi go amatukuvu, era ge magezi agajja mu mmeeme yo bwe butakoma obujja mu mmeeme bwo ne mu ntegeera yo nti oli kitonde ekitakoma, era n'osobola okubeera nga weeyita kyo nga tokkiriza kintu kyonna kikwawula bumu wamu ne Katonda kwagala oyo atakoma era atudde mu ssanyu, atudde mu mayengo ag'essanyu, era ojaganye ku lw'ekyo. Jaganya ku lw'amayengo ag'okwagala geeyongera okubeera nga ganyiinyiitira eri ensi yammwe, gabayambe okusobola okubeera nga ganaabuula ensi ey'obulimba eyo eyatondebwa mu mayengo ag'okutya, eyo eyeeyongera okubeera nga ekwatira abangi mu butamanya. Amayengo gano geeyongera okubeera nga gabanunula okuva mu busibe. Abaagalwa, amawulire agasinga obungi ku leediyo zammwe ne ku social media zammwe, abaagalwa, gagezaako okulaba nga buli kiseera gabateekamu embeera ey'okubonaabona kw'abaana b'abantu. Oba mukitegera? Embeera ey'effugabbi. Muleme kubeera nga mweddiza amaanyi gammwe n'okubeera nga muwa obwannaggwano bwammwe obubatuddemu, your God given personal sovereign. Mumanye nti yemmwe mulondawo ekyo nga muyita mu mayengo ag'okwagala. Oba okitegera? Okusobola okubeera nga muyambala amaanyi gammwe ag'obumu. Era mulondeewo okubeera nga mubeera endabirwamu ey'okwagala mu buli kadde. Mugaane amayengo ag'okutya ago buli kiseera agajja mu birowoozo byammwe, mu bigambo byammwe ne mu bikolwa byammwe okusobola okubeera nga gabafuga. Kibasoboseze osobola okubeera nga muteekawo omugigi omuggya ogw'obwamukasa ogwo we tuzze tuyogerako okumala ebbanga ddene. Bangi ku mmwe gwe muzze musaba obutakoma. Abaagalwa, mufune akadde buli lunaku, buli lunaku abaagalwa mufune akadde, mufune akadde musobole okubeera nga mutegeera ekikula kyammwe ekyaddala nti muli kwagala, era nga kwagala y'atudde mu buli kitonde kyonna. Muzze bujja ekiruubirirwa kyammwe eky'okubeera kwagala mu buli mbeera ebeera ezze eri obulamu bwammwe. Mwajja mu mibiri gino okusobola okubeera nga mukola ekyo. Era nze n'abalala bonna tuzze tubagamba kino. Buli kiseera muteeke essira eri amaanyi ag'okwagala gye geebongera. Era eyo gye mubeera mukulaakulanya ensi gye mwagala okubeera nga mutambuliramu. Abaagalwa, mwenna muli kuzuukuka. Abaana b'abantu bali kuzuukuka. Kubanga mwenna ng'awamu mwalondawo n'ekiruubirirwa eky'okubeera nga muzuukuka. Abaagalwa, eno enkola gye mulina okubeera nga eyitamu era nga munaatera okutuuka ku bibala bino. Oba mukitegera? Era nga nsaba mbategeeze nti tewaliwo kigenda kubeera nga kibalobera okutuukiriza ekiruubirirwa ekyo. Okubeerawo kwammwe ku Ssengendo Natimba mu kadde kano kwetaagisibwa nnyo nnyini ddala. Era nga we mweyongera okubeera nga muzza ekiruubirirwa kyammwe eky'okubeera nga mutambulira mu kwagala buli kadde. Abaagalwa, kyekyo kyokka kye mwetaaga. Era mumanye, naye tuyagala tubategeeze nti buli kiseera mutambulira mu biro ebitakoma, ebitudde mu kadde akaakakati, ebitudde mu kwagala. Muli kuzuukuka eri entegeera eyo nga muva mu kirooto eky'ebyokwewunda by'ensi, ekyo kye muzze mutambuliramu okumala ebbanga ddene. Abaagalwa, mwenna muli bitonde ebitaggwaawo, muli baana ab'amaama taata Katonda. Mwajja wano mu kaseera akatono ne mwerabira kiki kye muli, era nga kwe kuyaayaana kwa Katonda, era nga kwe kuyaayaana kwammwe, okusobola okubeera nga muzuukuka okuva mu kirooto, mudde mu ssanyu lyammwe eritakoma ery'ensi etaggwaawo. Abaagalwa, okuzuukuka kwammwe kuwanirirwa butukuvu. Nsigadde nze muganda wammwe Saul, atenderezebwa agulumizibwe Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe. Akuume.